tandikwa y gyekyenda gavumenti ya nrm etandiikiriza okuyingiza bannamagye mu by'obufuzi n'ebitongole bya gavumenti ekikontana ne ssemateeka wa uganda gigenza okubera emyaka 35 nga gavumenti ya nrm eri mu buyinza nga kumpi muli kya gavumenti kiri mu bannamagye abaasindikibwayo omukulembeze w'eggwanga ku mirimu egy'enjawulo era omundi ogusookedde ddala mukulonda kulonda gavumenti gyagenda okukola nagyo emyaka etano gino yamaliriza alonze bannamage kumpi buli wamu ne ku mutendera gw'omutesiteesi omukulu mu minisitule okusokera ddala enkyukakyuka mu semateeka ezayeta bannamage okukika mu likikolegwanga olukulu gwali mu sumaali ogusembayo mu kugulira bannamage okuva mu nkambi zaamage okuyingira mu bitongole bya gavumenti ebyabantu ba bulijjo

tetuganye nti updf erina omugaso era osobole kukwataganyiza wamu nabantu abalala ba civilians okuyamba enkulakulana mu uganda naye fenatwebuusa ntino kyo kinakomawa buli lwemuikiriza amaje okuyingira mu kitongole ekitongole ekyo kigenda kikendezebwako sente ate sente ezo zigenda zyongerezibwakoki ku mae era tugenze okulaba nga emyaka gyeno egiyise baget ya updf egenda yeyongera obunene nga bagamba nti updf nkola emirimu mingi kati ekitongole ki human rights and peace center ku ssettendekero wamakerere kyagala wabeewo okunoonyereza obaddala bannamage balina kye basobola okukyusa mu nkulakulana ya uganda eyawamu omukulembeze weggwanga gyazeyeesigamako okujjuza amage buli wamu kati ekyo kye kitukola obubi nti no bwe gaba gayingiddewo gegeesalirawo bwe galina okukola emirimu gyaago kati semateeka tetuyambye ennyo mwekyo kati ffe ngaabahurpek twagala tweyongera okwo okumanya updf erina eyinza kukolwa etya tweyongere okutegeera okunoonyereza biki byesobola okukola n'abalaba biki byebasobola okukola twetaaga tumanye updf etandikirewa ekomewa n'abalaba batandikirewa bakomewa purofessa frederic juko omukeenkufu mu mateeka ku saettendekero wamakerere agamba nti ee wakatyabaga ak'obukulembeze eggwanga lino kelirimu ne bannamaje abakulemberedde uganda emyaka n'ebisiibo buli kimu kifuse kya kijaasi and um, we have a dysfunctional state largely. This deployment is not about development. Indeed, if you listen to the generals very well, they were talking about survival. That the way the situation is, we need to deploy to survive. ono agamba nti olw'okua mukulembeze y'eggwanga azze alagiranga amage okuyingira mu bitongole bya gavumenti eggye ly'eggwanga litambulira mu nkwawa ze ekiyinza okubeera ekizibu okukyuka nga obukulembeze bwe buvuddeko ensinkano eno eyeetabiddwamu akula eby'obufuzi mu mage ne geno felix craige era babiri bano bategeeza nti te okuleetebwa kwabwe kwajirwa mu kiseera abantu ba bulijo balemereddwa okutuusa obuweereza eri bannayuganda era era emu ku mpagi yeggye ly'eggwanga okulaba enkulu akolane yaawamu eri buli mu nnayuganda okutuusa kino nga kituukiridde abalowooza amaje okwamuk' ebitongole bya gavumenti bali ku byabwe bweoba oli mu kitongole ekikola emirimu gya gavumenti nolaba nga ate bakuleseeko abalala kitegeeze olemeddwa so ekibuuzo tekiri lwakyoze ky'obubuuzo oli bwebuuze wa wenemeddwa tugenda okuleetebwa mu bbitongole bino tetwasaba waaliwo obunafu wadde nga bino byonna bikolebwa bwatali tteeka ttuufu me bikolerwa bagamba nti omudumizi w'amaje owoku ntikko gy'abasindika gye badda pulezidenti weggwanga era yemudumizi woku ntiko w'amaje ayina endagaano ne bannansi abaamulonda okutuukiriza byeyeetema kati bw'aba nga eno gyayita bulijjo mu bantu ba bulijjo babikugidde oba babiremesezza kale tebaafuga kubanga fe teeka lyaffe int enu bakwadeolinogtukiriz tulin okutukiriza encyukakyuka ez'omu ggundu mu mbeera z'abantu ba bulijjo yadde nga walinga awaliwo akalembereza mu nkola y'emirimu amagi gano gye gazze gasindikibwa kyokka ebikolwa ebitongola eddembe ly'obuntu byeyongedde nnyo naddala ku nnyanja n'awalala olwokuba nti ebitongole bino tebirondoola butereevu bakalondoozi ba gavumenti ogujjako omukulembeze eggwanga abatuma yuda musis bbsrefayina gambuuze